Your trees there. Who will come and give them a car too. Amen. Houses, you build them. You build the houses and say glory. Amen. God wants to give you in the towns and the villages. Villagers will be saying, why? Because for you always God. You are going to preach in the name of Jesus. Praise the Lord. Be the town and live in the village in the mighty name of Jesus. Doing something in villages. Nothing I can put here. Whip some. You get your piglets. When you have like 100, they come and visit you. Give them food. You are the one who tries to when God has given that knowledge to do it. Praise the Lord. And you make riches in the mighty name of Jesus. Speedy. Ebibala by'omubiri gwo kinaabanga n'omukisa n'ekibala ky'ettaka lyo n'ekibala ky'ekisibo kyo, ezzadde ly'ente zo n'abaana b'embizzi zo, ekibbo kyo kinaabanga n'omukisa, n'olutiba lwo olw'okugoyeramu. Onoobanga n'omukisa bw'onooyingiranga, era onoobanga n'omukisa bw'onoofulumanga. Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abanaakulokokerako. Banaafulumanga okutabaala mu kkubo limu, ne baddukanga mu maaso go mu makubo 7. Amen. Mukama anaalagiranga omukisa okuva ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'onooteekangako omukono gwo, era anaakuweeranga omukisa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Mukama anaakunywezanga okuba eggwanga ettukuvu eriye, nga bwe yakulayirira, onookwatanga ebiragiro bya Mukama Katonda wo n'okutambuliranga mu makubo ge. Awo amawanga gonna ag'oku nsi ganaalabanga ng'otumiddwa erinnya lya Mukama ne gakutyanga. Era Mukama anaakugaggawazanga olw'ebirungi mu bibala by'omubiri gwo ne mu bibala by'ensolo zo ne mu bibala by'ettaka lyo mu nsi Mukama yakulayirira bajjajjaabo okuwa. Mukama anaakugulirangawo etterekero ly'eddungi eggulu okugaba enkuba y'ensi yo mu budde bwayo, n'okuwa omukisa omulimu gwonna ogw'omukono gwo, era onoowolanga amawanga mangi so teweewolenga. Era Mukama anaakufuulanga omutwe so si mukira, era onoobanga waggulu wokka so si wansi. Bw'onoowuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo gye nkukuutira leero okubikwatanga n'okubikolanga, n'olema okukyamanga okuva mu kigambo kyonna ku ebyo bye mbalagira leero, okugenda mu mukono ogwa ddyo newankubadde ku gwa kkono, okugoberera bakatonda abalala okubaweereza. Amina. Praise the Lord. Ebimulidde bigambo bitukuvu. Amen. Praise the Lord.